Afande wasizote. Bulungi bantu wasizote. Anti wabadde ngambye nti nzije bano bavayo ku macha. Esebo. Kati ensonga y'okubata. Yobadde ogidde. Je mbadde nzijidde of course. Katukoze tutya. Anti era olina okwogerera ddala ng'omusajja. Okay. Tulabe engeri gye bavuga. Ngenda kugwembuulira nti bafuluma tubikoleko. Ekyokufuluma tewali buzibu. Okay. Naye buli omu ku ngeri gye bakozeemu munnaabwe ogenda kukwata emikono 2. Buli omu 2. Kakati omanyi mbadde nkusaba okkirize ensooka enzigyeyo omu omulala asigaleyo. Omu asigaleyo. Era obwedda bakayana. Maama enje gwe bondeetera. Kale muleete. Jangu. Ono gwe afande. Wanji. Sono. Si gwe nkugambye maama enje ono nasali. Ngoki kyogezaako okutegeeza. Nina benjego kusoko kugenda maama enje. Tuddeyo. Soko nina benjego kusoko kugenda maama enje. Kati oyo nasali. Kati leta maama enje. Yangu. Kabadde ne fujjo mu butono bwako. Wandisuubidde ndi kiri ekinene. Jantugende. Ononyi. Tugende waka ye. Ate nasali. Nasali ojira omulekayo. Engoye zokyusiza ozitaddewo. Nasali yazisigaza. Ate kalwaki azisigaza? Ate mumuleetedde engoye. Asigale muzize zakyusizza. Asigale muzize ziri zennyini zakyusizza. Tomuleetedde. Tugende. Mugira. Nasali muleke jangu tugende waka. Tulete wano 2. Kale sigalayo. Ona naddeyo li abafuluma. Obadde otya? Tugenda afande nja kudda. Ate sikoze bubindi. Mukulikeyo. Ate mbadde ngenda kukulekayo obeereyo ddala. Ate mwabakadde ate mutandikidde mu kuyomba. Awo natandise okweyogeza ebitakwata. Mufaaki. Benyini be batandika emisango. Kiraba. Emisango mu abagitandika. Mu abalumba omukazi atabalinaako buzibu. Tatulinaako buzibu. Abalinaako buzibu. Si asiba atulumba wano. Ye munnamu alirudda wano. Mwaite mulina kye. Ate katula nti yatusibisiza gwenzizayo okusiba. Agezaako muwadde wano ngenda busatu ojja mujjayo. Owaaye. Timu okumusibisa kulala n'okumukuba kikulala. Ngenda musibisa abatamala. Nze nkubuulidde. Mama tusonyiwe waliwo kusukkako. Aliwo munno omulese mabega nga tayingira. Nasali. Tusoose kujjayo omu. Ate lwaki? Sente zibadde nnyingi ne tugamba oli kaasigaleeyokko then ajja kuvaayo next week. Yogera ku mazima. Yogera mazima ki? Nti ogaanyi. Ate ŋŋaanyi sente mbadde sizirina. Muleseyo omwana wange mukomere. Sente sizirina. Nzigyeeyokko omu ono gwe nsobodde. Era kati oli mbadde ngamba next week oba mwezi nga gumu ba mu next week aveeyo. Kiki kyoyogera ekyo? Mwezi gumu. Sente ozirina omugyeyo? Kale njo sente ozirina. Ziriwa? Mwezi mulamba. Asisina sente mamenjo kangende. Tale njo tugenda tunone nasa. Nyanza mu town gwe wesotinge we olabe byonna byokola. Wanjima. Yega kati gwayingira obuyigizi mu nnyumba nga tonaabye eddagala. Tomanyi nti bulijjo abantu bava kukomera basooka kunaabako ku ddagala. Mama eddagala liyamba ki? Daawo sinika ebinyo bajja kuzzaayo gwe kubuulira. Ng'ani yanzizaayo? Ku luno nze mbatwalayo. Shia. Kakati y'omwana wange si ye mutiitiizinga kibumulese mu kkomera mbu mwezi mulamba n'abankema. Kati nze mama nange mbadde nkyagadde. Omanye neegayira gye neegayiddemu taata enjo. Aganye waki okumugjayo. Sente zibadde zimuwedde. Mati sente zibadde talina sente oyo omusajja. Era omuwulire sente zibadde zimuwedde. Nange mwegayiridde n'agamba kakole ki? Kabasooke bajjeyo nze. Ye mutiitiizinga tabu. Kati omuleeseyo ndowooza baka kitunula kikya kikazi kyattu. Naye no mama ezo nsonga wazirimu. Singa sigwe singa tetugenze na mukomera. Gwe watuwaga wano ngoyo omukazi aze n'ogamba nti nno twandimugudde mu bulago. Naffe kye twagala tugenda tumusanga ne tumukuba. Oyo gwe mwakwagulako obukwaguzi. Singa ndo mwamukuba kummenyako omukono oba ne muba amagulu ago n'ataddira ddala wanene. Akakantu akatono ke kaabasibya. Okayita katono.
Wamulabyeko bwafaanana. Omanyi kye twamukola. Mwamukwagulanga kapa. Gwe era fuba okulaba ye engeri muwala we gyagenda okuva mu kkomera. Kakati kambuuze oyo ye nasali kibaakye kya fande kino lwaki tekimuyamba? Munange nno maama afande taliiyo. Jalagabwa. Waliyo mupya mbu bamuwa transfer. Naye kati ukoze tutya? Genda ogyeyo muwala nze nange sirina ssente. Talangi wabata sente mmekazo. Abula sitegedde bulungi nange ndayibula nga bampita. Mwekyemba nkola. Kashuke ngende ndabe. Nzijeyo omwana wange mumanyi kati essaawa eno yalwadde dde. Ye mulese alayika yanyi kubanze bampisa sizzeeyo. Mumanyi nasali ewekyejonge tabu. Kanegendere. Era nawe nasali gwamu ono lwaki tomuleseeyo. Gwe bakulekayo owulira bulungi. Lekomera Abula kiwala ggwe. Ekomera olimanyi. Wayo tetubadde bulungi wadde n'akamu yadde wadde. Nze nviira. Noba nkuwere naye saakuwerekera. Tewabadde walungi. Kati mama ogenda mu kiyungu. Kamala okugira akutereeza wano ndyoke nkola ekindabe engeri gye ngenda. Ne Mbabazi ye ali ku bishika ngende nze. Mbabazi kumuleka abitereeze ogenda omunone. Mama alazeewo. Toganye kujja nasali mu kkomera. Kati nkugambye sirina ssente. Ntara nnyo nkimanyi olina ssente. Ne bw'aba alina ssente. Ne toyagadde kuyamba famire yange. Toyagadde giyamba. Mama bw'aba alina ssente tekina Mama gabe kina alina ssente. Ongambye agenze mujja. Obusente bwo obw'eddagala bw'oyagala akwata agenda giyiseeyo nasali. Amugjeyo. Okoze bulungi tolaze mutima. Nze naawe nkuyambe buyambi okujjayo. Onyambye buyambi. Nkuyambe buyambi. Nze mukyalawo. Yes. Onyambye buyambi. Taale n'ekibadde kikakatako okunzija mu kkomera eyo. Ate akyole sandisuzeeyo. Kankubuulireko. Sandisuzeeyo. Mulekera. Era nkuulirako obukyayi bw'amaanyi. Mulekera okukola effujjo ly'ekisiru. Ero effujjo lya kisiru. Mujja funa ebizibu. Nze nkubulira olala bajja kuteeka kalabba. Nga kalabba kazi. Ngossa omuntu. Eyo aggravated murder. Simanyi aggravated murder. Ojja kufa. Oyo mukazi singa yafudde singa mamukubya wabinaafu. Basi muwonye nno. Olabe bakusiba emyaka nga miyitirivu ngo egy'okwagala okutta omuntu gwadde omutuusaako gw'okumutta. Amakinga shuwa nti muttira ddala. Kyokka kyewunyisa gwe ne bakusiba ate ye n'asigala ng'ali bweru ng'akyali mulamu. Kitegeeza nti gw'oli kusiba emyaka 5 w'oviirayo nga yali mu maka. Ng'akolamu ki? Taata nyono nja kunfunamu obuzibu. Ekitegeeza oyo mukazi omwagala ate mwagala ntya? Simwagala. Ngende bansibe gwe ng'oli mu maka. Nze simwagala. Gulawo oluggi. Andi olina kulekera okukola fujjo etategerekeka. Kati wonzigaliddeyo effujjo ne likoma. Era gw'ayagala nkole effujjo. Taata nyo nziguliraawo nze nnyingire nze njagala kunaaba ddagala.